twali eguru eguru chajukira Jesario eba na mauli ebaliyo bayitirifu ne tugenda kumujja okulaba nti assessment okuva mu koti za maji all of a sudden emoto kaza mwa Museveni zijanga kamu twali bababi bali ya mwa Misegona yaliwo kubana tisalu mwa Mugisha muntu yaliwo emoto kana zimutwala ne mwa Michagwe twabuziza tubuza mwa Michagwe nchitekane mu kiwandiko changi. Don't you think now we go kunyonyola biwatesa ne Museveni okusobola okusesema otuwe kwa nakuwa ne sente za medical bwa galo kumanya za medical kuuza mchala kabanda Mchala kabanda. Eza medike za kutuwa. Nene ngezi ekaba. Chia inja galo gamba. Yabuza ni. Fetwali wonga wali wana abantu. Sokura kakati. Biyo nyonyola. Wanani buchagula nye. Sinka na President Museveni eguru. Yes. Yabatu wala babili ne babi. Ewa. Nga wajia wali kurawu na bautu eno koti ya guti. Na batu wale koma. Bobo ya galo wakubile. Mailo namba. Okuva kuwalo tubuze makerele tuwabuza buru. Wamu tubuziza. Nefete tuwava mumbela kuleta utalo talo wa Kaini na Abel. Luwacho uluwalilo chagule nyani ya kuloga mwana wa kitangi. Okwe kubanga golo zinezama gwaya. Ngenda kwe. Ani ya kuloga chagula nye. Ani ya kuloga chagula nye mwana wa kitangi. Gwaina ne sente zo jemu diaspora zota neba kuandula kukaka account za chibina. Mpuga. Taina za solo zizabwa na mbozo vomula. Nebo zirina. Nebo vanga tonamana kuzogera. Ngane million dola nambe vakumulida antona vaku jogera. Luachi. Tomanye kia chutuga zizensa. Sija kena mwebio. Kwa siri ya watu. Nafuna ne bonus. Eye motok. Ya mitualo kumi na mukaga. Muka kaga. Muru samu. Jiba ite ya bulletproof. Mwami Museveni na wandika mukono gwe. Nti motoka URA ejo impounding ajireke ngenda kusasula million bisatu mwa satu mu musambu esasulomu solo mwami kyagulanye nalabya buziza wano yabuziza mwami mpuga should have consulted me before accepting Museveni's Uganda million 500 million and now that he didn't he should tell us what he gave to the regime in reciprocity yes. Bigambo bya mwami kyagulanye yes. Nange njagala gamba ti mwami kyagulanye mukufuna biri zomu kuva mukomerera yeyo kubukulembeze bwalimu whether people power or as kati nze njogera ku lwange gwe nawe yogera ku lubo zomu kuva mukomerera yeyo teyambuza teyabuza bantu be kyaddondo ku million bisatu mwasatu mu musanvu ezava mu sawu ya Museveni mwami Museveni anaba mulungi mama Okutuwa milioni bisatu asatu mumu samfu. Is that bulletproof? Is that bulletproof? Kumeburunji omuntu. Ngategena na kuwanyi nati oba nga mwami besi jibwateke ebigundi, ebitayimbwa, kugundi. Na yena atebuza kuluchiko olukulu neba naba kulembeze munupu. Neba naba kulembeze wuna. Na naloza nti bisatu mumu asatu mumu samfu. Ziteke duo kuliwa no kubera ne donation yeyo. Eranga tabu uzibwa. Kibuzo. Double standards is such. Kaini. Leka Abel. Kaini. Naba wagizibu. Mulike Abel.